Onakula gulo furufi gage tena tiroiro gulo kwa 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 sajio. Yayambalira mwana mwala Spice Diana namga mambutayagala kuzala yamwogerera bingi bingi awo ntitayagala kuzala ebisinga ko ngebyo. Bino bina bina talk of this itandikidde yava ku nsonga za Lwasa ne nabatanzi nabatanzi buyagala okuzalira Lwasa nekira mixed feeling olumayo ogera kike abamba muwagira okutazaala abala wagamba nedda ekyokola kikyamu wandi badozaalira omusajja ebintu tu bwe bityo bifaananako bwe bityo ensonga lwekyo beziri kati Spice Diana y'omu ku abo abawala bato b'osuubira nti bandibadde batuuse okuzaala because abawala abasinga bazaalira ku myaka 2, 3, 4, 5, 6, that is the range abawala bwe bazaalira. Spice emyaka banga njogera gyeyo buze bwe mbala okuva wenamutegeerera 2015 she was 19 abaine emyaka jenga 2.5 roughly babanga abiri nga mwetaano kinene nnyo abawaali awo. Omukyalo ono y'omu ku bantu batunuulira balowooza nti yandibadde azaala. People have a belief nti akuze. Nita naba bwe ndabanga abantu balowooza akuze olebe byakola ebingi ssente alina nnyo ebintu bingi abikoze. Kati people think nti it's high time azaale oba kale azaale awummulemu adde mu music industry. Kyambe ku music industry ntegaba chance bbiri. Bwoba okutta ekitungo kinywezeza kinyweze eddala bw'ogiraagira mbwogeze maternity leave oyinza okutadda mukubwa ono avuddwa nayanukula abantu atugambe nti I rather give birth at 40 than having kids with a man who will publicize everywhere who will publicize everything he has done for me to the public. Let me make my money as I wait the right time. Ono agamba nti tewali kimba byakuzaala oba nnaazaalira ku myaka 40 alhamdulillah nja kuzaala. Si kiina ako buzibu okusinga okuzaalira omusajja agenda okuvaayo ku timbe timbe ekyalo kyonna nga bwe yakuzimbira amaka, nga bwe yakolera bizinensi, nga bwe yakola ki, nga bwe yazimba amaka ga kitaawo n'aga nnyoko, nga bwe yakyala ewammwe, yagamba nti ebyo Spice Diana that's not her character, that's not her caliber. Okubeera ng'agenda kutandika kulangirwa, okulangira omusajja ng'amulangira ebitategerekeka n'ebitasaana, waakiri eby'okuzaala abiwuula. Nalinda move eriddako nalaba ekigenda maaso otherwise ebintu bigenda kukola makulu eri obulamu bwe. So agamba nti she's ready to give birth to kids ajja kuzaala naye agamba nti kaso kakola ensimbi aleme kutandika kulaba nnaku nga bana abawala nabatanzi nnaku gye bali mu kulaba babalangira obusente bwa botiki babalangira sente zaakiri babalangira sente zaakiri so singa baali bakola sente zaabwe singa tebafumwa kati yagamba kaagira abeerawo ajja kuzaala kuba bana bagenda zaala babeesiba muntu yenna azaalinda soka kolesete zibeerewo alaba omusajja ajjanga mumanyira nti ate Spice nakukolera kino nakukolera kiri. So ye mukyala just love that girl is a determination nebintu bya muntu ono y'omulaba munnange mumalirivu ku bintu byonna byalowooza alabika nti start ready ku giving a in mu mbeera yakusaagirira bwetu. So ye mukyala yamanyikiddwa nga Spice Diana mwetegefu okuzaala naye agamba nti kale ajja kuzaalira ku myaka 40 waakiri. Ekitegeeza babula emyaka 5 agende menopause nokana mingi na ojja kuzaala ku myaka 3-2 katugambi wakitine ana Spice nga mingi. So agamba naye okusinga ekisinga omuluma byonna be basajja amalobawa ebaba ne babalangira si mwetegefu kutandika kulangirwa ng'alina amaanyi agakola kati agamba mu omukisa sooka akole sente ze azirabekaawo bali mulangira olulala nze wasomanira.